Okwira ya buchende buchina muka buchina jindana muka ga ndi shehe nina shehe Abdallah Cheswa ne shehe mutazinda Allah musasire we masaka bitwari nganga tutambula ne shehe kirinya bonna Allah abo abasinga obuji bafa shehe Cheswa sawali awe kaza wa Angola bananga batubide era ya defending go genda kugana muzimu supu mukansa ni wape barua ekibina kyange ekibina kya feche chatandika mukyana mukaga nitukola abantu bayingira obusiraamu n'okusanika kakati nkyawokola abantu bayingira obusiraamu newakubadde nga nkuze naye nga gyemyaka alhamdulillah naye nga stamina nkyalina baddu ba Allah bampuliriza Allah nkyampadda amaanyi ebiseera ebyo nalwalako nalwala emyaka nga mukaaga egiyise alhamdulillah niwampa ekitanda ekirudu ne Allah nankobyawo nagati genda obulyo abaddu ba Allah obulamu kambukuzeemu paka Allah wali nzija kubula mulamu bw'ensi eno naye nga nsaba Allah anzite nga ndimukkiriza nga ndi musiraamu yakkiriza la ilaha illa Allah muhammadu rasulullah kubanga nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam wa riyadu salihin ennimiro z'abalongoofu mu baabu talqini la ilaha illa Allah mulyango gw'okulakana abantu ng'omuntu ng'ali atera okufa n'omulakkana hadisi namba wenda kumi na musanvu an Muadh bin Jabal hadisi ng'evaku Muadh bin Jabal radiyallahu anhu okusomako Allah kubeerekuye ani nabiyi sallallahu alaihi wasallama ng'ajja ku nabiyi sallallahu alaihi wasallama kaale yagamba kaale rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yagamba makawa Allah okusaasira n'emirembe erekuye man kaana akhiru kalaamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna omuntu yenna alifiira ku kigambo kya la ilaha illa Allah muhammadu rasulullah دخل الجنة وقيل إلى الجنة سمع الله في الله والسلام أتيت يوم لا إله إلا الله محمد رسول الله من يقوم إلى أنه نبي أبريمة أبو الجار نابزا بزا بانتو ويجام جنب السلام ممبزي يوم يأتي أخلوك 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 mulage lwaki ffe abasiraamu tetuli ambizi asome Isaya 66 okutandika kulayira ey'ekkumi n'omukaaga kumi na musanvu kumi na munaana ate bwemuwe kyawandikibwa n'atakisoma alina okukisoma omusajja omusumba ng'ono omulamba ayambadde ekkooti n'essuuti ngaddira abaana bange bazzukulu bange beyazaala ng'abayisa ebikono by'embizi ng'agamba ekyo kigenda muyingiza obulamu obutaggwawo mbwokulobeka kulya mbizi kye kyamuggyayo mu busiraamu mbwagamba bwe yali musiraamu naye njamu kye kinganda boono oba yali musiraamu bisho soba Isaya 66 kumi na mukaaga kumi na musanvu kumi na munaana sekansansi okulaba amiina ate bwe mba kugambye bayibuli egamba mbaluumi emu esula ya 15 layira ey'ekkumi n'omukaaga enjiri tekwasa nsonyi kubanga gemaanyi ga katonda olw'okulokola nga buli akkiriza sooka obikula Isaya 66 kuba ajja kumalira ebiseera seeka layira ey'ekkumi n'omukaaga kumi na musanvu kumi na munaana seeka waali guno gwe gwogera obulungi naguno gulikiriya ampa omunafu kale olwokuba ndi mugenyi sina kyakukola naye kyonna girikiriya ya rabbi seeka waali amagga gange nze waiswa stephen stephen waiswa ndi musajja mulokole era nga obulokole bwange bwe nalokoka tebunswaza oli mulokole ndi mulokole era okkiriza yesu nzikiriza yesu oyagala okuyingira obulamu obutaggwaawo era bwe nkolerera alhayaatu alabadiya obulamu obutaggwaawo mbulwanirira n'okubukolerera singa nkuwa ekyawandiikibwa mu bayibuli onookisoma onookikkiriza oba onookiwakanya ekisooka ebayibuli yonna nze ndiikiriza asaluka nkubuuza essabo tasimawo owulira awula oba nedda singa nkuwa ekyawandiikibwa mu bayibuli nga yesu yagamba singa omuntu akola ekintu ekyo agenda kuyingira obulamu obutaggwaawo onookikkiriza oba onookiwakanya nja kukikkiriza
bikola matayo 18 nayi neyo musabu neyo munana neyo mwena neyo 10 amusome uwo nayenga ogenda kuleta ekiwandiike ekyo njagala ompensonga satu lwaki abasiraamu muli embizi nga mwekwensi abalala ne mugiganira ddala biri bisatu ekyokubiri nzasheeka wiina ate gwefaayo oti nkale nkubuuziza nti oyagala okunjira obusiraamu manya obulamu obutaggwawo mu luwala mubayuda buyita alhayaatu alabadiya obulamu obutaggwawo bwe nkusomera ekyawandiika mu bayibuli onookikkiriza oba onookiwakanya nze siri kwaba ab'omu kibiina ekyekuluntaze ekibiina kya ibiriisi nze ojakikkiriza ndi musajja mulokole era buli kyonoosoma mu bayibuli nja kukikkiriza era nja kukikola kasita obanga okisomye mu bwerufu bwakyo oli munyeevu walidde bungi emmere ate nze okuddamu ebya bayibuli seetaaganyo nakulya nnyo kale omusomi yaliwaawo omusomi wuuno omwana w'obuwala aliwa omusumba luusi wuuno wa awo ne bayibuli emuganda n'okujja wano bakodiisa ekisooka 14:34 asooka asomewo musomere ekyawandiikibwaki lwaki oddira abakyala nga bayibuli ebagala n'okujja wano balina kubeera waka kati ekimunyesobolo kiki aze kubuulira njiri enjiri agiwulirira wano baamugaana bayibuli emugaana bakulisa ekisooka 14:34 soma abakazi anti owulira eddoboozi mal awuratu lindako mal awuratu weobuliwo obwereere awuratu lmuraatu obwereere bwomukazi jami abadaniha omubiriko gwonna bwereere illa lwajihi okujjako ekyenyi walkaffahi nabina ebibatu kati eyebikkirira nga tibayibuli omugamba kwebikkirira bakolisa ekisuba 11 nayi neyomusanvu ayo soka ojjeko akantu kundabe soka oteke wase waggulwa minvuuliyo anti simulaba nze omutwe yabikkiridde omutwe bagamba nviiri oba bagamba kukwebikka mutwe enviiri ze bagamba soka osoma bakolisa ekisoka 14:34 paka 36 ne baddira abakazi ne babanyeta wano nga bayibuli ebagaana ogambye 11 bakolisa ekisoka 14:34-36 oluvannyuma ngende kwoli omusumbawo egambe nti abakazi anti owulira eddoboozi abakazi basirikenga mu kanisa wangi yongera ku ddoboozi n'okubadde nga bonnange musajjawo wewagula ku bbaawo nojja eno okubuulira enjiri abakazi basirikenga mu kanisa kubanga tebagwanira kwogera naye bafugibwenga era nga n'amateeka bwe googera era bwe baagalanga okuyiga ekigambo otyo babuuzenga babbaabwe eka kubanga kyansonyi omukazi okwogeranga mu kanisa ate oba bamuganya ne mu kanisa nabwo no bamugaana kati tambula ogende kati wano tuli mu kanisa tambula ogende eŋŋamba no tubuulira njiri kati ono omusuuba we ye mukyamu yesu enyini yagamba mu matayo 26 kati gye bwosoba otuwanyuma tugende mwobwino ne basunza abakazi ne babunza abakazi yali badde afumira bba aliwo naasunga busunzi yangu ono tawasa mukazi wakubiri mbukive yanguwamusumba abusumba ayagala bwino matayo 26 paka 33 nodira omwana wabendi omuwana omutondo n'omuzunzazunza ngu ajja kubuulira njiri nga bayibuli emugamba kubeera waka awo yesu n'abagamba nti mwe mwenna munneesitala mwe mwenna munneesitala ku lwange ekiro kino kubanga kyawandiikibwa nti ndikuba omusumba n'endiga zonna ez'omukisiro zirisaasaanyizibwa oli musumba oba oli ndiga ndi musumba wa omusumba omuzindaalo akulina asalukankubuuza oli musumba oba olindiga
ndibyo mbi ah sio bwana Yesu bange mukubana ndibyo bwana ndibyo mbi pale Yesu Yesu ndaga yokuleta mukazi usoma bwino nino musumba nsumba bamwita Samuel waniaye ate nage kingine ndi musumba anze kanisa yo jimanye wali kokolo tawa wali usaya pili wali jimanye eh wajigura bilioni emne kitungu kanisa sawo yonya gena kufuka muzikiti tukulie fa basilamu insha Allah alhamdulillah mfaje kuvako bakugobe nze seka nyingire onga imamu seka wani Mathayo 18 seka naye yomsamne yona olikulanda ganyo ah mazati bade chasubira nchawandiki wanga Ojiza ebisera biri abachala ene kanisa yokolinsu abachala bali bali sibafunya muzee ogoko gilanga mu service nga service gera baso ponga bengi muzee mbuzi katubanyu mnyange mbuzi ngatachira bikabunji acha uri awa paraparanya ngenda kuulungirira apa paranya Paulo Paulo najjo kubulira mu kanisa eyo na sanga epise yabachala nga simbunji nga be bayitirizo kwogera nga mu kanisa na abakomako na ye e Bible webanga yesimbye busimbalala okuyigiriza ku nsonga yabachala ojja kulabanga omulembe gwa Yesu gwaliwo nabbi ayitibwa Ana yali nabbi mulamba mu Matayo sura ya 28 olunyulumwenda Yesu yamala okuzuukira yatuma omukazi ayitibwa Maliza ne Mariamu bwe yakuba kodayimoni omusanvu naga agende babuulire mpulira Galatiya 3:28 Bayibuli ga ti waliwo njawulo wakati wa musajja na mukazi kubanga omuye katonda waabwe mu ndagaano ekadde mu kitabo kya okuva 15 tulinayo nabbi eri ayitibwa Miriamu nabbi Miriamu yali muganda wa Musa omulimu gwe yali nabbi ng'alaba ne mu mwoyo nga era aweereza awo era ndaga biveeko kaakati ekyo nkirese kukulaga nti obanga osomye ekiwandiiko lemu okukitwala fulaati nga gwe b'olowooza wabula omuwarabu alina kyayita sababu nuzuuli mu luganda kiki ensonga eyasisa layini eyo fere kuno kati sababu nuzuuli muzaagala nnyo mu Qurani naye bwe tutuuka mu Bayibuli sababu nuzuuli temuzaagala kyovola baffe tusawo tetuyita Bible study enyiriri ezo mubanga tuzitegeera netumala naawe essaawa nga 2:30 akawungeezi nga tuzitematema bwe tuleeta enyiriri zino mu referensi yazo olina ekitabo ekivuula Bayibuli kati fe tuyina tafsiri l Quran omuntu olina ekitabo ekivuula Bayibuli okiyinaawo avuula Bayibuli mwoyo mutukuvu olina okusaba Katonda omwoyo mutukuvu n'abeera ku bulamungwo omwoyo mutukuvu n'akuvuulira Bayibuli kati kete tulina capacity kununula Bayibuli kubanga yagikunanya mwoyo mutukuvu gena nyini kati gwoliko mwoyo mutukuvu twendi mwoyo mutukuvu ugwe esebo era negendereza nnyo okukola ekibi ekimugoba kyekinsiba mu bulokole nentambula nga negendereza buli kyenkola obanga singa nkola ekibi ekimulemesa okubaawo anzirukako mba siina bwe ngenda kati mwoyo mutukuvu ayinza okugamba nti genda weeka takira embizi Ruhu lukudusi anti omoyo mutukufu ate Ruhu lukudusi ya omoyo mutukufu huwa Jibril alayhi salatu wassalam anti Jibril ya kukako neta tigeno liye mbizi echo chichamiza omoyo mutukufu siye Gabriel sona Bakara ayo ya chilena musabu jiret ukiraa kwenye Qur'an karim sona Qur'an ya iyo ya wagula kari nza indi wano mutwe Gabriel ye moyo mutukufu soma we now soma Bakara meka soma Bakara sura ya 2 aya ya 9 musa soma muyakirwa ko ruho rukudusi nga Yesu yamukako nabu Muhammad yamukako munaye yakirwa ko ruho rukudusi ya mulagira tigendo lye mbizi malaika wati muitika ke ebigundi malaika mutali naye malaika Gabriel takanga ku Muhammad bosoko soba mpulagero ko kudera omoyo mutukuvu wa Katonda takanga ku Muhammad abo dofu
bivayo ebyo natutakubira gasomao kati orunyiri wali kuleta lula gati mwe mutukufu owange aleka Gabriel bivyo bile eta asakayegere egambye bweti era mazima twa Musa ekitabo netumugoberezaako ababaka abangi oluvannyuma lwe netuwa Isa mutabani wa Mariamu obunnyonnyofu era netumuwagira ne Mwoyo Omutukuvu ani malaika Jibuliru weebale nnyo asalu kwa kubuuza wakirwako Mwoyo Omutukuvu Jibuliru nga bwe yakka ku nnabbi Isa omwana wa Mariamu yakogu gwonkuddemu Matayo 18 Insomesa efuula obusiraamu okubanga si bwa mazima byebyo Allah Katonda omulamba obutayawula bamalayika ku mwoyo ng'atagamba nti Katonda byebimu ku byatuleetera ffe okuva mu busiraamu nga tulaba ebintu bino byatwalifundikira bubi lwaki omwoyo gwanjawulo ku bamalayika tulaba wano mu Matayo 18 nga Mwoyo Mutukuvu malaika Gabulieri yajja ngazo kulanga eby'omwoyo Matayo 18 egambye bweti egambye tya n'okuzaalibwa kwa Yesu Kristo kwali kuti kwali bwe kuti kirira Mariamu nnyina we yali nga akyayogerezebwa Yusufu aha bali nga tebannaba kufumbiriganwa aha n'alabika nga ali lubuto lwaki olw'Omwoyo Mutukuvu yalabika nga ali lubuto olw'Omwoyo Mutukuvu aha Egambye bwe tole 19 awo Yusufu ba kubanga yali muntu mutuukirivu n'ateyagala kumukwasa nsonyi kirira yali alowooza okumulekawo kyama aha laba bwe yali alowooza bw'atyo aha malayika wa Mukama Malaika wa Mukama wuli atusi. Najja jali mu kiroto. Najja jali mu kiroto. Namugamba nti Yusuf omwana wa Daudi. Namugamba nti Yusuf omwana wa Daudi. Totia. Aha. Kutwala Mariamu omukazi wo. Lwaki? Kubanga olubuto lwe. Lwa Mwoyo Mutukuvu. Ngani abyogera ebyo? Oyo yali malaika. Gabriel. Gabriel. Ngayogera nani? Ngayogera ne Yusuf. Ngamugamba nti mukazi wo agenda kuba olubuto lwaki? Lwa Mwoyo Mutukuvu. Kati lwaki teyajja n'agamba nti mukazi wo agenda kuba lubuto lwange kwabanga malaika Gabulieri ye yali Omwoyo Mutukuvu kati Qurani asaluka kubuuza bindamu Jibuliru Gabulieri yakakugwe oliko Gabulieri Gabulieri tamala gakka gabulowooza kubanga akakubaki Gabulieri yaleetanga obubaka eri oyo Katonda gwalonze kati Sheikh njagala kubuuza ekibuuzo mu busiraamu tewaliwo njawulo wakati wa bamalayika ne mwoyo kati abuuza nti tewaliwo bamalayika ne mwoyo bikula suratul qadri ya 97 aya esooka n'eyokubiokulage nti ne malayika Jibuliru mwoyo soma inna anza wango wabikula inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khairun min alf shahr tanazzalu malaikatu warruhu fiha بإذن ربه من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر أصومي شنو مسميك؟ هل جاك آية سوكا؟ نيوك بنوباكو مالي Egambye bweti mazima ffe twagissa ku Qur'ani mu kiro eky'okugera eky'ekitiibwa eky'ekitiibwa ennyo kubanga mwe mugererwa ebigambo byonna ebinaakola mu mwaka olamba ate ekigendererwa n'okussa kwe kugissa netujibwa Nejiwa kubawo finansi mafunde n'omusanvu Nejiwa kulubawo olukuumibwa Nejiwa olubawo olukuumibwa Akagamba kakaddako sikategeera kali oba mu lulimi ki Dalfi finansi mafunde olubawo olukuumi obutuli biri Weero olwo lw'oyogedde Genda Okugireeta ku ggulu ery'oku nsi Oluvannyuma nekka mu bitundutundu eri nnabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama Genda Olwokubiri kiki ekinaakumanyisa kyekiruwa ekiro ekyokugera ekirimu okugera ekyekitiibwa
Rokusatu. Eh. Echiro echo kugera. Eh. Eche chitibwa. Aha. Chechironji. Eh. Okusinga emyezi. Eh. Ekumi. Aha. Emirimu egikolebwa mu kiro ekyo ng'omuntu agondera Katonda n'okusuubira empewo gyali empeera gyali bwino agamba empeera zaakyo zenkana n'emirimu egikolebwa mu myezi olukumi olwokuna bamalayika bakkanta tatanassaru lmalaikatu bamalayika bakka waruhu fiiha ne mwoyo omutukuvu mu blaketi jibuliiru mu kiro ekyo ku lw'ekiragiro kya mukama waffe mu buli kigambo kyonna emirembe emirere olabye kati abaita amanyi nti jibuliiru ruhu mwoyo kati asaluka nkubuuza oliko jibuliiru yakuliisa embizi nogenda ku mudala gw'embizi n'olya n'obulukudusi kati nga ngenda okuwa ansa njagala kukulaga nti oli sheekhe naye teweetegereza kuran kati oba seetegereza kati ddamu ogisome kubanga lwaki ngamba nti teweetegerezangako quran quran egamba nti bamalayika balala ne mwoyo mulala leeta essuula ya nsanvu aya yakuna soko dda awo njagalaawo okwekaki njagalaawo okwekaki omatidde waawo gwogambye nti oliko ruhu lkudusi yakugamba nti genda olya embizi nakubuuziza nti oliko gabuteeri embizi nagamba nti ye kali mpa oba oliko gabuteeri yabaitamanyi nti ruhu lkudusi huwa jibuliiru ruhu mwoyo soma essuula ya nsanvu aya yakula tukyetegereze tulabe egambo etya bamalayika ne mwoyo waaji bamalayika ne mwoyo bamalayika balala ne mwoyo balinnya gyali aha mu bulaketi allah aha mu lunaku ng'ekigera kyalwo ehe kiriŋŋanga emyaka emitwalo etaano kati kufunula olunyi obuyinza obwo obuyinza bwakuzannya obwo anti wano tulaba bamalayika ne mwoyo huwa jibuliiru bamalayika ne ruhu huwa jibuliiru alayhi salatu wassalam jibuliiru si malayika malayika ne ruhu mwoyo nagiri myoyo malayika simalayika jibuliiru siye malayika nabwekyo buuza abantu nga baagala oliko ruhu lkudusi mwoyo mutukuvu kwendi mwoyo yakulisa embizi embizi njigula na sente zange omulaba seetaaga mwoyo mutukufu gukkanze kulya mbizi kasitamba nga ginatambulire nafunyeyo akasente ntemesa paati gyenjagala ate n'ekyo kindeetere kusaba katonda mpeereze omwoyo ate owokulya embizi olekyo kigica kwali sijja kayana nayezenkutte gino bayibuli kitala bikula mu isaaya 16:17-18 yogenze wala bakuwe baleevi 11osaagalawo enjiri yezigaana embizi mu bayibuli kansokewanawaka olanyaokujagenda mu baleevi soma ebadde maniyo soma amasoma 17 isaaya 16 16:17-18 egambe bweti kubanga mukama aliwo zana namuliro otyo era nakitala kye eri bonna abalina omubiri era mukama alitta balitta era mukama balitta bali babangi abo abeetukuza ebeerongoosa okugenda mu lusuku ennyuma w'omu ali wakati nga balya ennyama y'embizi n'ekyomuzizo ekyo n'omusonso baligwerawo wamu bwayogera mukama aliko ruhu lkudusi nabo waliisa abantu embizi ng'ate omuntu ali embizi aliisa abantu embizi n'agirya bamumuliro omusumba waawo ono nsomerako baleevi 11 tandikira ku lusooka ebadde ngimanyi girese leka kwebulisa nga tomanyi obadde ogimanyi ng'ogikwese kati nange kangireeta musumba mulaba abeera mu kkanisa ati kadinze musomesa abadde abimanyi tandikira ku lusooka
Egambye weti Mukama nayogera ne Musa ne Aloni nga bagamba nti mugamba abaana ba Isirayiri nti bino byebiramu bye munaalyanga ku nsolo zonna eziri ku nsi. Buli ekyewalula ekino buli ekyawulamu ekinolo era ekinna ekigere ekyaseemu era ekizza obwenkulumu mu nsolo ezo ekyo temukiryanga. Naye bino bye mutalyanga ku ebyo ebizza obwenkulumu oba ku ebyo ebyawulamu ekinolo. Ekisooka engamira kubanga ezza obwenkulumu engamira ezza obwenkulumu nagamba nti naye teyawulamu kinolo eyo si nnongofu gye muli. Sooka oli engamira asangirire mbwino katiwobaoli engamiya ate nga bakuganidde mu bayibuli nze njirira mu bwino ogiriremuebagira n'abaisirayiri kubanga baali bajeemu naye muhammadi yajja allah n'agikkiriza kati nzo tonjagaza mbizi gweoyagaliza engamiya aliwa gweoli engamiya nze ndeka embizi okkiriza bayibuli eno mpeta wati kubanga bayibuli yesu ngaagamba mugende muli embizi nze ŋŋenda muwa ekyawandika mu bayibuli bayibuli kyemulagira okulya so yaana okulya embizi naye bayibuli erina kyemulagira okulya kankuwe bwino musomaje mpaka mu bayibuli nga yesu alagira mugende mulya embizi makko 7:18 bwokiyita nga obusiraamu buvaamu nga ŋŋenda mwakkiriza embizi 5 7:18 makko atukewo makko 7:18 egambyewekikumi namunana gwekintu kyewepikirako tukinyanyi gwekiro 5 oyinza okulya nekiremu nogimala wukwe kwembizi ku busava kweri mako 7:18 egambyewekiono mwesobolera ndeeta bwino nga yesu akulagira egambyewekinabagamba nti bwe mutyo namwe temulina magezi otyo temutegeera nga kyonna ekiri ebweru bwe kiyingira mu muntu tekiyinza kumwonoona otyo kubanga tekiyingira mu mutima gwe otyo naye mu lubuto lwe kirira nekiyita ekigenda mu kiigo kirira nayogera bwatyo yayogera bwatyo ng'alongoosa ebiriibwa byonna ali yabirongoosa ani yabirongoosa yalongoosa ti ngende muli embizi yesu matayo 7 layiro y'omukaaga soma ati ali mundagaano mpya nange katambule mundagaano mpya bwino wunonesi katugenda okulekerezo taa omusajja najja naliisa abantu ebizi ngate mubayibuli ekiriolaba ali omunafuusi agambye empa bwino nga yesu alongoosa embizi awo yesu yesu mbalagidde mugende muli embizi yesu yakyogedde mumaka 7:18 kibizi yokka byonna neŋŋamiyayo gyolya bagirongoosezza bagambyematayo 7 y'omukaaga yesu yenyini kayogere waini yesu siyayogedde bibadde bya pawulo yesu tusobye mu matayo genda tusobye mu makko 7:18 yesu yayogedde gewali gambye tobali tokalabangako ogenza okweyama okulya ekkiro 5 nga tokalabangaabadde amanyi kisikamanyi naye bwakalabye n'apondooka katali kwekweka mu matayo 7 eyo teri kulunyiri luŋŋanda kulyambizja wamasoma tusome egambye bweti temuwanga mbwa ebyogero ebyo yesu abigamba atya temuwanga mbwa ekintu ekitukuvu so temusuulanga ndulu zammwe temusuulanga ndulu zammwe mu maaso g'embizi zireme okuzirinyirira n'ebigere byazo ne zikyuka okubaluma zinatera okukuluma gwe emimu egyo gyenaonyirira olugano embizi okuliibwa gweyinza okukwata ekkooti yonooleka embuzi n'egiringako yesu aba yogedde ekigambo nze yinza okuddamu bakugambye nti olugoye nga luwozeddwa tokkiriza mbizi kugirinnyako kaagati gwe bwoyoza ekkanzu yo okkiriza ente n'erinnyako mwogere nalina enjala katukolabo oti mukuwadde dakiika 2 embizi eriibwa ebisolo ebiriibwa n'ebitaliibwa byebiriibwa.